Omukulembeze w'eggwanga yoweri kakuta Museven yalagidde abakaba parliament bannakibiina kya NRM nti besonyiwe okumala obudde obungi ennyo mu parliament naye obudde obusinga obungi babumale mu bitundu bye bakiikirira nga bakola ku bizibu ebirimu abantu n'okulondoola pulojekiti za gavumenti. Museven obubaka buno abutisse Ssaabaminisita Robin Nabbanja Musafiri eri ababaka ba parliament era ono naye asoose kubutegeeza bassente b'obukiiko bwa parliament obukulemberwamu gavumenti. Baasisinkanye olwaleero ku ofiisi ya Ssaabaminisita mu Kampala mu nsinkano yategekeddwa Nampala wa gavumenti okubalambika ku ntambuza y'emirimu mu parliament. Pulezidenti agambye mu parliament babeeremu nga tugenze lwa nsonga naye bagezeeko n'okuyambako mu byalo abantu baabwe naddala okulaba nga tulwanisa obwavu. Fena focus tukiteke kubwavu kubaka kati nga kino ekize ekya parish model ebintu byonna twagala bizaawo kakati kibayambe okubirabirira kwabo tudde eno etumala obudde bonna nga tuli mu parliament sometimes nga ne agenda yaffe tugivuddeko osanga nga ate mu byalo ebintu bikola ki nga byonoonese tuso twagala tubawenga obudde tujja kubeera nga tukikola rutinire nga basobola okudda mu byalo abantu babayambe n'okulabirira ebintu bya gavument bye tuweerezaayo. Omubaka alaba okusinga kansala ate omubaka alina obuyinza okusinga kansala gwe okusinga okubeera mu parliament. Order, point of order. Ssaabaminisita babuuziddwa oba eky'omukulembeze okulagira ababaka obutamala budde mu parliament ekigenda kugootanya mirimu gya parliament. Nabbanja agambye nti baakulambikibwa ku nsonga eyo. Nabbanja era aliko by'annyonnyodde ku tteeka ly'ettaka. Etteeka tugenda kulireeta erigenda okuyambako kubanga abantu babagobye nnyo ku ttaka nammwe mukiraba bannange abantu bafuna ebyapa mu ngeri gye tutategeera so kati tugenda kulaba nga etteeka tulinyweza bulungi okulaba nga ab'ebibanja ne bannannyini ttaka babeerawo mu bulungi obutali nannyini ttaka eddakiikemu abadde naye ate ey'okubiri yamugobye edda tosafudde busuulu so katugamba nti obusuulu nannyini ttaka bw'aba tasobodde kulabika essente baziteeke kugombolwa nannyini ttaka azisangeyo kuba emisango gyonna gyonna abantu banab'ebibanja gye bagudde oba gye babagobedde ku ttaka basanga tebasasula busuulu kyekikwa kitulabyemu ekyokubiri n'okulaba nti abantu basobola okwekulaakulanya abantu babedde kuddukadduka ebbanga ggwamu ne awo bwe tulabye lupo tugenda kusibawo. Mu nsisinkano eno era Ssaabaminisita mw'asinzidde n'alabula bassente b'obukiiko bwa paalamenti wamu n'ababaka okwewala okulya enguzi n'agamba nti kino ekisanja tagenda kubikkirira ku muntu yenna muli wanguzi. Abatuuze ku kyalo Buligo be mu ggombolola y'e Namamo disitulikiti y'e Mukono baguddemu entiisa abaana bamutuuze munnaabwe bwe balidde amenvu agategeddwamu obutwa omu n'afiirawo. Omugenzi ye Bwire Ryan ow'emyaka etaano egy'obukulu ali wamu abadde bumu ne bato banne Sharifu Isiko ne Abedi Isiko akigamba baalidde amenvu ge basanze mu nnimiro y'omutuuze ategerekiseeko erya Nkonge nga gabadde gategeddwamu obutwa. Nkonge agambye nti okutega obutwa yakikoze kutta nkima zibadde zimwonoonera emmere ye poliisi kyegambye nti yakukinoonyerezaako. Bakaawonawo mu kiseera kino baamaze dda okuddusibwa mu ddwaliro lya Mukono General Hospital so ng'omubiri gw'omugenzi Bwire Ryan guli mu ggwanika mu ddwaliro e Mulago gwekebejjebwa. Amyuka omwogezi wa poliisi mu Kampala ne Midan Luko Yesigire agambye nti Nkonge agambibwa okutega obutwa mu nnimiro kati ye mukwate n'asaba ababeera abaliko bye basu n'asaba abatega ebisolo obutwa bakolerenga mu mateeka. Obuli bw'enguzi kuguna omulembe eri ziro kunoonyereza kwatandise nga kuno kuwetoloolera ku baana abasatu abagambibwa okuba nti nno baalidde obutwa bwabadde buteekeddwa ku mumenvu omu ku mutuuze mu kitundu ekyo ng'amannya ye Nkonge. Nkonge ono agambibwa okuba nti abadde ayina enkima mu nnimiro ye nga zimutawaanya naye n'ateeka obutwa ku menvu ge yasudde mu nnimiro era eky'omukisa omubi abaana bano abasatu baagalidde era ye Bwire n'afiirawo era twongera okutegeeza abazadde okuwulirira abaana n'abantu okulaba nti nno bwe baba bakoze ebikola nga bino eby'okutega ebisolo obutwa babikole mu bwegendereza ate mu mateeka. Manya obubona obuddo obw'eddembe lyo tonyigirizibwa ddembe lyo ery'obwebange. Dembe ly'okwongera omutindo ku byamaguzi byo nga munnamateeka Dr. Hagezi Kasozi Nathan bw'annyonnyola. Omuntu yenna kasitaba nga aweereddwa akabonero akakakasa nti ekintu kye kituukaganye n'omutindo nga kyakunywa oba nga kyakulya ng'ayina omutindo gwa ye gw'awulira nti ayagala kwongera kukyusaamu
aina okuddayo mu kitongole ekyo okubasaba olukusa n'abategeeza nti ayagala kukyusa mu mutindo era balina okumuwa olukusa okukakasa nti omutindo gugenda waggulu wabula tegukka wansi. Uganda yakutuusa olukungana lw'amawanga ga Africa agakkiririza mu bwannannyini ku biyiiye ng'ensinkano yegendereddwamu okutereeza amateeka agafuga obwannannyini ku biyiiye. Ensinkano eno yakutandika nga 2 okutuuka nga 28 omwezi guno ku Speak Resort ye Munyonyo bakukuba tuuki mateeka gonna agafuga ebiyiziddwa okutandikira ku bali mu kisaawe eky'ebyobulamu, ebyenjigiriza, ebyemizannyo n'engeri endala nyingi. Wabada yogira kiti banda maulide kumidia center mkampala msigile wa minister mbezo wensonga za simateka Jackson Kafuzi akasizaba na Uganda anti kumurundi guno abayi yabo na bakuganyulwa mbebi bakola ebintu byabwe byebana bakoze okuva mu bwongo bwabwe bijja okubeera protected amateeka gensezo eziri mu kitongole kya Aripo nago gajja zi protecting anti kamiliyoni bw'abayimbi oluyimba wano tujja kugenda Malawi ate olusseemu ebigambo ebirala olufuule lwa Malawi nedda lujja sigalanga lwa kamiliyoni owa Uganda e Kampala. Ekitegeeza nti nno bwe baba lwetaago dukozese Malawi walinsonga lwaki kamiliyoni nyinirwo tafunamu. Singulu w'ekitongole ekivunaanyizibwa kuwandiisa business n'ebiyiiye ki Uganda Registration Services Bureau Mase Kaino Bwisho agambye nti ensinkano eri huwa egenda okutuusa bannayuganda abali mu kisaawe eky'ebiyiiye ne tekinologiya era buli muyiiya waakuganyulwa mu kiyiiye kye. Kati omuntu bw'akwata ku kibanja kyo ekyo kya intellectual property nga talina olukusa mulina kukola reporta ku polisi oba Uganda Registration Services Bureau nga government tubayambe mu enforcement. Abatuuze ku kyalo Mabale baguddemu Entisa basanze mutuuze munnaabwe nga Yetuuze olw'okumubbako pikipiki ye. Sozisa Kimpirwazi kagatuwe. Abatuuze ku kyalo kino eky'Emabale mu ggombolola ye Kabira mu disitulikiti ekyotera enkyalo bakeredde mu Entisa bwe basanze omulambo gw'omuvubuka ategere sekere ya Nuwa nga yetugidde emanja omuti gwa fene. Kigambibwa nti abantu atana kutegereka baateeze omuvubuka ono eggulo mugga ogumanyiddwa nga Naluddugavu oguva ekyotera okutuuka e Kabira ne bamubbako pikipiki gya Davga ebadde eya Master. Kyonga kigambibwa nti Master adde yamukuutira nti tebagezanga ne bamubbako pikipiki eno tebagimubbangako taddanga era olwaleero abavubuka b'ekywacwa ne bageza okunoonya wonna badde basuubira okuba ababbi bano kyokka tebabafunye era nga netukoledde eggulo lino ng'omulambo gukyaliwo nga balindire polisi y'ekyotera okujja ate okubabuulira ekibaddewo. Kwasi BSFM, nze Sose Kimpirwazi, kyotera. Amawulire g'ebyemizannyo mu mawulire gaffe agakya Basafama. Bannayuganda bafunye akabugumu essaawa zino era bali mu ssanyusa olw'omuddusi munnayuganda Perth Chemutai awangulidde Uganda omudaali ogwa zaabu mu mpaka za steeple chase mita 13. Uganda kakane wezeze emidaali esatu okuli ogwa zaabu guno oguwanguddwa Perth Chemutai, feza yawangulwa Joshua Cheptegei n'ogw'ekikomo ogwawangulwa Jacob Chiprimo mu mpaka eza Olympics ezigenda Masa Japan. Ebyonga bikyali bityo omuddusi munnayuganda Winny Nanyondo naye yeesozza olujjanyiro lw'akamalirizo mu mpaka eza mita 15 mu mpaka za Olympics ezili Japan. Nanyondo emisinde gino agiddukidde dakiika 4 n'akatikiti kamu n'obutundu 6-4. Nga munansi wa Budaaki Sifani Hassan yawangudde omuteeko ogwo ombadde Winny Nanyondo addukidde eddakiika 4 n'obuuza 23. Nanyondo waakomawo mu nsiike mu luzannyo lw'akamalirizo ku lw'okutaano okwosa enkya essaawa zijja kuba 3 n'eddakiika 15 ez'enkya. Bannaffe ag' essaawa zino kangamalize mbufunze. Katikkiro wa Buganda Charles Peter Mayiga abuulidde olukiiko oluteekateeka empaka z'omupiira gw'amasaza n'abantu bonna abakwatibwako okuva nga bwe basobola okutambuliza empaka ezo mu kitiibwa eky'obwakabaka bwa Buganda. Pulezidenti Museven alagidde abaka ba Paalamenti bannakibiina kyeNRM nti beesonyiwa okumala obudde obungi mu Paalamenti naye obudde babumale mu bantu be bakiikirira nga bakola ku bizibu ebibaluma n'okulondola pulojekiti za gavumenti. Abatuuze ku kyalo Bulligobe mu ggombolola y'e Nama mu disitulikiti y'e Mukono baguddemu Entisa abaana bamutuuse munnaabwe balidde amenvu agategeddwamu obutwa so nga bannayuganda bafunye akabugumu. Munnayuganda Perth Chemutai bw'awangulidde Uganda omudaali ogwa zaabu mu mpaka eza steeple chase mita 13 eza Olympics ezindire Japan. Bannaffe
Gema uli na agesa wazino mwebali nyoku uliza.